very important. Oluvannyuma lw'okulondebwa okukiikirira ekitundu kya Sekafa mu kibiina ekifuga omupiira ku lukalu lwa Africa kya CAF, Moses Magogo yasasaze okudayo ku butaka gy'asibuka e Buyende okujaganya n'abatuuze. President wa FUFA Moses Magogo nga awerekeddwako abantu ab'enjawulo okuva mu FUFA yayisizza ebivvulu nga bakira bwagaba emipiira. Ngali mu makage agasangibwa ekaggulu mu Buyende yayogeddeko eri abatuuze baayo. Uganda yasobola okujja mu Africa Cup of Nations yasemba yokola ku mulembe gwa mini. Awonawonawona abakulembeze bagezizaako ab'omupiira baalemererwa. Ayi bwe nayida omwana w'okukyalo kuno yasobola okikola nibanange benkola nabo. Oluvannyuma yayerekedde ku kisaawe kya Irundu ng'eno yagabidde ttiimu z'omu kitundu emijoozi okwazza okubagabula ekijjiro nga n'abatuuze okumusiima bamuwadde engabo n'effumu. Kigambibwa okuba nti zino ze zimu ku nteekateeka z'okwesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti mu Budyope East, naye nga ye Magogo teyakyogeddeko.